okuzalibwa kirungi naye ate essanyu liba lisinga ku bazadde Katonda basobozesezza okutonda omuntu konsi ani azaaliddwa oyo eyawa bazadde b'essanyu olwaleero olowooza nnoomu Bannayuganda leero be bali mu kintu ng'enjogera y'ennaku zino bweri ate nga bombi batutumufu nnyo mu byobufuzi bya Uganda kuno kwossa ne bebi agabana n'abaamazaalibwa naye kansooke n'omukyala Hon.Ruth Nankabirwa ono y'omu ku bakyala abateemutya naddala mu kuweereza eggwanga gy'oli abalamu mu Machi wa 2015 ye yeddidde Hon.Ruth Mumba mu bigere kuba Chief Government Whip yazaaliwa 28 November 1995 ekiboga era nga yasomera Nabisunsa Girls Secondary School mu Olevo ne Elevo yeyongerayo okusoma nafuna Bachelor of Arts degree mu Fine Art okuva mu Makerere University mpozi ne Master of Arts degree mu Conflict Studies ngera abatutumufu abalala ne Hon.Ruth Nankabirwa yaweerezaako ng'omubaka omukyala owa Kiboga District era nga nakati bakyamutaddemu obwesige y'omu ku baweerezaako nga Minister mu kanyigo ke Luwero oba kiyite Luwero Triangle akoze bingi omuli n'okukulira ekitongole ky'ebyenvuba Minister w'ebyokwerinda n'ebirala bingi ebimufudde omukyala omuggumivu omuvumu era ow'ettutumo mukyala mufumbo mukristaayo muganda yeddira mbogo era ng'okunoonyereza kulaga nti anyumirwa nnyo okulambula n'ebyobulimi olwaleero bannayuganda bali luno wadde ensose na mukyala anti ladies first kati ate wono Hon.Ruth Bamulangaki Ssempijja Vincent azaaliwa e Kalongo musajja mukatoliki zaali 28 November 1995 mu mukaaga n'azaalibwa yasoma nafuna Bachelor of Arts in Public Administration okuva mu Nkomba University mu mwaka gwa 2007 ate mu 2010 nafuna Master of Arts in Public Administration Munnabyabufuzi eyaweerezaako abantu b'e Masaka nga ssentebe wa district Lwengo Bukoma Nsimbi ne Kalungu district bwe zaali tezinnasalwa ku Masaka wetwogerera ye Minister w'ebyobulimi obulunzi n'ebyenvuba oba kiyite Cabinet Minister of Agriculture and Marine Industry and Fisheries era ye mubaka wa Kalungu East County mu Parliament masajja mufumbo alina n'abaana ku batutumufu bano tulina obebi Nabwire Patricia nga mami we ye Inid Chalgonda ne daddy Owundo Smeo bamwagala byansusso era bano bafuba okumugulira byasinga okuwoomerwa muli omuceere ennyama ne chapati bwe tuddako mu byennyambala bebi Patricia yasinga ayagala nnyo ebyemisono oba kiyite modeling bebi ono wa mukisa okujaguza okuweza emyaka 7 ate nga batutumufu bagabana n'abaamazaalibwa bakuza 5 n'okusoba kitegeeza ne Patricia ajja kuba muwangazi era mukozi nnyo nga bahonalo bano singa anayambibwako bazadde be okuzimba ekyo kye bamulabamu tukyali mu kyenkya kankuzzayo eri bannange bakwongereyo naye nga mwenna abazadde n'abazaaliddwa olwaleero tubayozaayoza